Katayira Media TV. Omukulu tukulamusiza ssebo. Kale taata. Ah, kale baaba nange nsanyuse basisinkana ku mukutu Katayira TV. Eh, mbasaba okweyongera subscribinga no likinga no commentinga. Nange neyanziza okunkyazaako ku mukutu gwammwe. Tutandike n'amannya adde bakumanyi. Amannya yenze Simple KUG genkozesa eri Bannayuganda. Ah, twalabako awo nga bakusibye n'ebintu n'omukulu Full Figure. Byaba kuki, byatandika bitya? Ensonga ezo era okusinziira bwe mwali muziraba Bannayuganda mwenna, oyo yenna eyazirabako, yaziraba mu mawulire ag'enjawulo, ensonga zaali za mwana. Era bwe navaayo ne neekubira enduulu eri Bannayuganda olw'ensonga nti nali neetaaga okufuna obwenkanya wakati wange n'oyo omukyala. Ebyo byonna twaze babiri abakusibye ogende ku poliisi. Ah, twali tutandike ne mukomera, ogenze mu kkooti. Mukomera bakusiba bbanga ki? Ah, olunaku lwe bantwala mu kkooti ennaku z'omwezi nga 13, gwali mwezi gwa 6 omwaka oguwedde. Nvuddeyo era gwa 6 ngalo, mukitegeeza gwe mwaka mulamba, gy'emyezi 12. Eh, najja era ntambula limandi ez'enjawulo. Era bansomera omusango ennaku z'omwezi nga 13. Bansomera emisango egy'okukozesa obubi omutimbagano. Ate nga nali si bangattagatta. Musango ki ogwakusibwa Full Figure? Musango ye gwe yansibira yalaganga Bannayuganda engeri gye nalinga munda ng'abalaga nsibira kya mwana. Kati ekyali mu kkooti kwali kukozesa bubi muti waliyo emisango gyali esatu gye bansomera. Kukozesa bubi mitimbagano, mbu n'okwonoona erinnya ly'omuntu. Ah, omulala gwerabiddemu naye nga nnyina empapula za kkooti zonna ezirimu buli kimu. Buli lunaku lwe najjanga mu kkooti nasaba proceedings, nazisaba omulamuzi n'azimpa. Eyo fayiro omulamuzi mw'awandiika buli kimu ekyali mu kkooti nkirina, ne disclosure fayiro ya poliisi state gy'aba awandiikamu, era mwe muba n'ebiba byavudde ku poliisi, byonna mbiyina. Ah, Full Figure yaliko yalabikibwako mu kkooti? Ah, natambula kkooti emirundi abiri mu egi 22. Ah, yamisingamu olunaku olwo, naye ennaku ezisigadde zonna zajja. Ennaku 21 zonna yalinga ajja. Byali bitya? So nga teyali buli lunaku lwe yajjanga tewali tebyalinga birungi, kuba nze nange samuddangamu birungi byereere. Ye yalinga yayagalanga ŋŋonde, ate ekitaali ekituufu nga nange nnina okwewozaako nga neetaaga bwenkanyi okuva eri kkooti. Akaseera kaatambula ne bajja nga ne basalako bannamawulire nga ne bwe bajja ku kkooti abamu abagulirira. Waliwo be nafuna chance ne mbakubira ne bajja bakola story, bayingira buyingizi mu kkooti. Kati n'omulamuzi yeekanga ne state ne yeekanga n'agamba ate bano. Omulamuzi olwamala n'abagamba, "Mumpe kaadi zammwe," ne baziwaayo ne bagamba, "Ah, kale mukwate." Kasita yalaba ku zi kaadi agamba, "Mukwate," kitegeera ne bakola eggulire, naye eggulire ne litalagibwa. Nali omukutu ngumanyi, TV nali ngimanyi, naye ah, ebyo bibaawo. Yassaayo akasente ke yakola ki keyassaayo, tomanya oba yassaayo oba teyassaayo, simanyi. Kale sijja nnyinza obbawaayiriza nga teyabawa, naye embeera nammwe mugiraba, tebyalagibwa ki ekiba kibaawo. Ah, embeera bwe yabeera bwetyo, nenzira nejja nga njiriba nga nange mpulira amazima gali nti essuubi lyali limpeddemu, nga mmanyi nnyinza obutawangula mukyala oyo. Era kyenjagala okugamba, namuwangula lwakuba omusango namala ne ngukkiriza. Awo nasabanga beyiro, beyiro negaana. Bantu bangi abajja okuneeyimirirako. Ogamba otya, nalaba bukiripu nga yeewaana wano wenziridde wabweru nabulaba, nagamba talinayo na muntu n'omu asobola kujja mweyimirira ng'awoza ayanzaalamu omwana. Waliwo omuntu bannange, Munnayuganda yenna atulaba ku mukutu guno, muntu ki agenda okweyimirira omuntu mu kkooti n'atajja na ndagamuntu oba n'atajja na bbaluwa ya chairman amutwala ku kitundu? Babireeta. Bantu ki abakweyimirira? Maama wange yajjako, chairman atwala maama yajja, mukoddomi wa Weasel naye yajja neeyimirireko ne bigaana ne balemesa, n'alemesa omukyala oyo. Kati ne ndaba nga bannange embeera enfuukidde embeera nga ndwala mu kkomera, endya gye tulyamu, tusula bubi, tunyigibwa, embeera bw'eti, eddagala ng'embeera ya kucunyibwa, sala sayizi. Nkusanze oli ku buliri. Bulwadde ki Munnayuganda yali eyagala manya bulwadde ki bwe wafunira mu kkomera? Mu kkomera nafunayo ebirwadde bingi nange byesitegeera. Neetaaga kugenda mu ddwaliro lye sigendangamu okuva lwe nava mu kkomera. Ne we nali nfunye ka kiriniki we nali ŋŋenze, bankeberako ku musujja ne bankolera bbiiru. Ne bawandiika bbiiru gye nalina ossasula, n'empiso ze nalina offuna, nafuna empiso emu yokka ssente ne zimbula. Lwe naddayo baŋŋamba twetaagisa tufune ku ssente ezigula ku ddagala ze saayina era saddayo kkanula ne nkola ki? Ne ngiggyako. Nnumizibwa munda, munda muno. Wano eno wannuma ng'ate kungulu ku nnyama tekuli ki? Tekuli bbwa kungulu. Ekitundu kino eno wano we wati nakyo kinnuma wano sayidi wano. Nnumizibwa ekifuba, muno maviivi ekinnemesa okutambula muno, embeera si nnungi ate omusujja ennaku zino no wiiki ng'emu guntemyetemye amagulu ne mba ng'ate guŋŋonzezza sirina maanyi. N'ebyokunywa ate ebinzizaamu amaanyi sikola ki? Ekisinga obukulu neetaaga okugenda mu ddwaliro. Olaba ng'obulamu bwange ogenda banteeke mu sikaani bakebere biki, nnumizibwa ki, ki ekinnuma, njijanjaba ki, naye sirina busobozi. Mmazeeyo omwaka mulamba sikola, sirina yadde ekikumi, n'abandabirira nabo tebalina. Ebyenda okola otya? Nkusanze oli ku ndiri, ani akuyamba ewaka awo? Waliwo omukyala annyambako wano. Olina omukyala? Ee waali, gwe mbeera naye wano ewaka annyambako, alina obulimu agenda eyo, yalaba ng'embeera ate esusse n'agamba owaaye kasita nakomawo n'atandika ollonda obuki obucupa naye olumu naye bimusala olumu bubula. Oluusi kiro y'obucupa omanyi eba ya bitaano okuggyako n'ono mukwano gwange n'abamu babeera oli afunyeeyo ebbiri oba essatu n'andeeterayo kakiro ka sukaali oba akaceere ng'ako. Omukulu akuliraanye? Ssebo. Gyebaleko ssebo. Kale taata. Amannya? Amannya Muzeeyi Muwanika. Gwe nga ggwe okola ng'ani ku mukulu Simple K? Ku Simple K nkola nga mukwano gwange, musician munnange era nga mutuuze kati era muganda wange okutwaliza awamu. Yavaayo mu kkomera, watambulako okwo naye mu saga ezo z'abaddemu? Wabeeredde mu kkomera oba we yaviirayo taata? Mwabadde mu kkomera n'okuvaayo. Okutwaliza awamu bw'abeeredde mu kkomera, mu butuufu ekyamazima kageri nga bw'omanyi obusobozi, twawulizanga muwulize naye kyamukisa mulungi ne tusaba Katonda n'akola ki? N'akomawo. Essaawa zino okuva lwe yakomawo, tuli naye era mu mbeera yonna y'ensonga lwaki saagala nange mmulekerera nnyo nnyo nnyo. Akola atya okufuna ku kyokulya kuba takola ate nga n'omukazi omulimu gw'akola teguweesa ssente eziri awo ennyingi? Akola atya okufuna ekyokulya kuba tatambula tumulaba ali ku buliri nga bwe tumusanze. Kituufu. N'omwana gw'alina gwe nsanzeewo bakola batya okufuna ekyokulya? Ekikufuna ekyokulya nze nsobola okutambulatambulako eyo ku mirimu gyange eyo nga nange bwe neeyiiya nenfunayo kenfunyeeyo nempitayo ne ku b'emikwano eyo abamanyi Simple K baweerezaayo ke baweerezzaayo kale kwegamba obulamu netutandika obuyiiyiza bwetutyo bwetutyo naye nga bukaluba si bwangu kyova olaba ebyokulya byo byakkekwa nnyo. Amawulire gakusanga wa okugamba nti Simple K akwatiddwa? Gansiŋŋaana muno mwennyini mu Kirinnyabigo, Kawanda. Wagafuna otya? Mba ntambula nga ngwa ku muntu omu n'aŋŋamba, wawulidde ebya Simple K? Nti nedda. Era baamukutte ko nze ate baamusanze wa? Yabadde agenze ku poliisi kufuna different ekwata omukyala oyo oba evunaana omukyala oyo asobole naye okuba nga yeetaasa mu buufu bwe bumu abeere nga mulambulukufu mu ekyo kyakola ki kyalwanirira era yensonga lwaki naye ne bamukola ki nemuga ah ebintu ebyo nga si byangu essaawa eno naye tukoze tutya kale bwentyo bwe nabifuna tusooka ne tukubaakubako obusimu wa we tulina otutandikira era ne mukadde ne tumubuuza ne tumunyonyolamu naga bwe bityo bwe kiri tusobola okukwatagana era yensonga lwaki tuli wamu tuli basanyufu nti yakomawo. Yakomawo. Abantu bali eyo baagala mmanya kiki kye muyinza okwetaaga abantu abali eyo okubayamba? Kyetusinga okwagala abantu okutuyamba abali eyo Bannayuganda mwenna, omukulu Simple K okuva lwe yakomawo yalwala obulwadde bwamukuba ku ndiri talina buyambi bwonna era naffe bye tumuyamba tuwadaawadako tuyiwa nsaano ku mazzi naye kye tusaba alinayo kyonna kyalinayo sooka adduukirire mukulu Simple K alabike nga era addemu obulamu butambule asobole okuba nga yeetuusaako buli kimu. Ebigambo ebisemba ku mukutu Katayira TV. Ebigambo ebisemba ku mukutu Katayira TV tweyanza mwebale kujja okutunoonyaako bannamawulire. Ebigambo ebisemba biibino wano si wammanga. Omukulu Simple K bambi tusaba busabi mutuyambe obulamu bwe butereere. Alinayo show gy'atuumye Tambula byali bitya mu kkomera eri Kakiri nga 9 Desemba era tusaba busabi Bannayuganda tumuyambeko obulamu obwo asooke atereere bambi show addemu akuba omuziki nga nange Muzeeyi Muwanika sijja mulekerera. Shehe wenatuukawo kuba tumulaba ali ku buliri aba afunye akangobangoba akaddamu okutambula. Kyemmanyi obuyambi bwonna bwe bunaaba butuuse agenda kuba ateredde nga Mukama ye mutegesi kuba yategeka buli kimu. Akasemba. Akasemba banaye Bannayuganda mwenna mwebale kutuwuliriza era tubasaba obuyambi bambi Katonda buli alina kyalina Katonda ayambe tusooke tutetenkanye obulamu bwa muganda waffe. Nze mbasaba mu kitiibwa n'obwewombefu nze Muwanika.